وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. ويسي والله تمويبزا جل جلاله أشاتكمي ورواريرونا نسولو كبيرا نسد الجمعة ويسيمي قوي أسد سلطان ورواريرو بباتو النسارة وكوزبوبي ندالا غوشمان تبغين كوساريرا إساوا يونا buli roga yaranga okusala manyante sawa yonna bajja kusalira atenga toyina yo mukisa gonna kugenda kusala so bobo ino mukisogusobola kusala sala kasera kagenda kutuka ngo yagala nnyo engo li musanda bane omurembe guno wegutuse yenna sobola okulongosa longosa obulamu bumpi bori sisinka n'omutonzi wo jalla jalaluhu ng'emirimu gyo minzaani yo tebalansinga nga Allah bw'ayagala bijja kuba si birungi. Allah agamba nti waman yamalu mithqala dharatin khairan yara, ne bw'oliba wakola akalungi nga kalinganga bw'olaba akanyinkuuli Allah wajja kakulaga. Akarunji konna koli jana kumaso ga Allah, nebe kaliba kenkana kanyinkuri Allah jaka kulaga. Wamai ya amal mithqala dharati sharra yara, nebe waliboko za kabinga kalinga kanyinkuri Allah jaka kulaga. Katiruana nyo ogata gato kulabanga obu nyinkuri obu buwera. Chukula mtu wagena kuebuza abuza chitabu chichino echitale seyo karunji konna estereseyo kigambo chonna okujja konga chiripotinze. Murongose baganda bange tulongose saba Allah teke mbaddu abawulize bigambo ne tubiteeka mu nkola. Muganda wange longosa lero omukisa weguli, longosa lero omukisa weguli. Allah agamba يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الألباب. أشوس أشوس أشرون يمسنا إن في ذلك مويتي كمكوزي سيچو أشوس أشوس أشرون يمسنا لعبرة مريمو أشو كويبو ليدي إليا بغيز أبا فومينتريزا مؤايا دلنا قامت إن في خلق السماوات والأرض mukutonda kweggulu n'ensi waktilafi llaili wannahar n'okukyukakyuka kw'ekiro n'emisana la ayat mulimu akabonero eri ekibiina ekifumintiriza eri abagezi. Mu aya endala Allah era n'agamba wa andhiri nnansa Muhammadi abantu bagambe yauma yaatihimu ladhab, eriyo olunaku lw'eŋŋendo basindikira nga omukisa gwabwe ku nsi guweddewo nga Allah abeetaaga. Fayaqulu alladhina zalamu, bagamba abo abataakozesa mukisa gwa bulamu mukisa gwa biseera Allah byabawadde nga balajana bagamba rabbana, mulezi waffe akhirna, tulekeemukko tukeereeseemukko kaseera katono nojibu da'wataka twanukulwa mulanga. Allah akuwadde omukisa ogulina muganda wange, lilla longosa muganda wange, ndaba lilla longosa muganda wange, sala muganda wange, siba muganda wange, saddaka longosa omukisa weguli, omukisa weguli. Begomba nnyo abali wansi mu kabuli bakomewo ku dunia baddemu balongose tebalina mukisa. Begomba nnyo basale swala tano ne sunna zako era ka 12 tebachayina mukisa, lwaki gwe tosadde? Begomba nnyo babere mu abo abasobola okukwata amasimu banyige basaddaake emirimu gya Allah gitambule, tebakyayina mukisa. Allah akyakuwadde wa andhiri nnansa yauma yaatihimu ladhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujibu da'watak wa nattabi'u rusul. Omukisa ogulina longosa muganda wange, longosa tekiri too late, leero lwennyini
kora rero mukisa ugurina ebikusigura mu dunia ya Allah byagala kujja kumuramwa nabi yali na Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu nga dunia yekise nabi maso nabi atudde ku nsoro nabi nawube emikono ilaikani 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 ilaika nesonyiwa nzendeka Abu Bakar namuga ya Rasulallah ate ani gugamba akwesonyiwe ate ngoliweka ku nsoro namugambe dunia enzijidde endaga ebyobwono nefu byenseno endaga obulyaza amanyi obuli kuyo endaga shirika ali kuyo endaga obunanfuso obuli kuyo nange mbadde nina okugisamula njigambe nti ilaikani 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 nesonyiwandeka bwotyo bw'ogamba nga eddunia ng'olaba eyagala kulaba nkanya kujja kumulamwa njigambe nga ilaikani ilaikani dunia gwendeka dunia gwendeka okola emirimu gya Allah osale swala tano osale ku tahajjud osibe ku mande n'olwokuna osaddaakeko oyambe ku batalina oyunga oluganda muganda wange okole emirimu Allah gyakwagaza njagala ntandika ebigambo nga ndaba baani abagenda okuwaayo mu kaseera kano nga tusaba Allah subhanahu wataala atusiime muganda wange Sheikh Ali Nkanji kwali ssebo bwe bali kubaako Allah ayongere okusiima n'okwongera okugulawo bantu b'embalala mwe bali kubaako Allah namwe abasiime njagala ndabe ku mannya gammwe olwaleero nga kwegali tugenda kuyita ku namba zaffe n'omusadde asaagala okuwaayo kawungeza okw'olwaleero mbadde nkyababugumyamuko mu kaseera kano kennyini tujja kuyita ku namba z'ogenda okulaba ku screen inshallahu taala oweyo ky'osobodde ow'omutwalo ow'emitwalo ebiri ow'emitwalo etaano ow'emiliyoni buli omu ky'osobodde ogamba nti kampeeyo baaba kyoba owaayo enamba ziizo nyiga bino wammanga nyiga star emu mukaaga ttaano star satu star asatu mu ttaano ataano munaana nkaaga mu ttaano hash ŋambye nyiga star emu mukaaga ttaano star onyige satu onyige star onyige asatu mu emu ataano munaana kaaga mu ttaano osembyo hash ejja kubanga eyo ya MTN owa MTN nyiga star emu mukaaga ttaano star satu star asatu mu emu ataano munaana nkaaga mu ttaano hash osindike ejja kugamba nti enter amount teekamu omuwendo gw'essente kati guteekemu osindike bw'onoomala oteekamu omuwendo gw'essente n'osindika ejja kusaba okuteekamu reference teekamu osindike ejja kusaba okuteekamu pini teekamu pini osindike kkiriza erinnya lyo lirabikire mu abo abawaayo mu kaseera kano kennyini ow'omutwalo ow'emitwalo etaano ow'emitwalo abiri ow'emiliyoni wallahi tuweeyo njagala ndabe ani baani abagenda okuggulawo buli asaddaaka nsaba ombulire ekifo mwova ne famire mwova njagala ndabe famire zammwe wallahi laba onaku lwaleero asoose okuwulira ebigambo bino si mulala bamuyita George Waswa George Waswa isima nawe akusoose George Waswa ali nawe akusoose kasista kange kadimba amina okuva ebugembe jinja ne kaddako omukyalo nalla musaasire naye ekinnuma dimba amina sikulabangako wano onuwanu kyokkanga ewaabwe nze mwali muwaawo ajati dimba aji dimba baawe infacti nga nzijukira nga nkyali ebiraali ng'abaana ba dimba aminono mbasomesa yasaluna bino ng'obasomesa mu nyumba Allah nga omusajja bawa dimba amino yali musajja seeka Allah yamujjulula naye dimba njagala kwebaza olw'omulimu gw'okola dimba ono ayagala eddiini yakwata omwana we n'amutwala e Nairobi n'amusomesa Quran Zubairi era namugamba Zubairi gwe nkwagala obeere seeka nga kitaawo bwe yali era dimba njagala kutegeeza wensaalira wendaba Zubairi mba mwagala mimba lyasaza abasiraamu kubanga ne taata wabaafunamu weebale kusomesa mwana oyo wagula poloti wafuna kyapa mu ngalo ate nga mu mannya go
eso chowakora ne waliwo ofudde manya oliba tofudde hana birumu ya sanga intana nabuza abali omubafu obabaram nabi sallallahu alaihi wasallam omanya linga musajja nga yogere bikanga toyinza bitegera lumu nabi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam abatambula nayita ku makbar limbo nga mulimu abafu nena abuza be yali nabo abayi abali omubafu obabaramu goli wachikubuza omudamote muise nkowe atuli akubuza ababali omubafu obabaramu already takaliraba ne munda atege bazikao arabira udana aterimbo olusi neduwe ingiro jiraba nti assalamu alaikum ahla alqubur ajiraba atabaramu obafu basobane muga ya rasulallah atula bakabuti atutubuza obabaramu nabyo tegeza ati bayagalanga nyo kusoma bute bajiriganganga na watiga nabi kataina chategeza mwechu. Nabi nabuza, mbuza, abali yomu. Baso misa kubane dini. Babali kakunsiba basavira obanida. Okora bobi nyo, okubanga mubana bo. Toina mwaso bora kusavira. Nga ajja kuntobo ya mutima, atenga byasaba bitufu. Okora bobi. Bobango ino mwana. Ngogezeza komu wabioite bya standard. Omutadde mwaka sent. Nga tainza na kusara swala. Na ajimarako. Nga ajitegera. Muganda angoko zeros. Wesi mienyo gwe. Oli wamanyi. Mkwano guangafande ya sin. Oli wamanyi nyo jeke. Oli wamanyi nyo gwe. Ampuliriza. Erandava. Ngumwana huu. Asoburu gamba. Kala Allahu ta'ala. Kulu huwa Allahu ahad. Allahu samad. Oli wamanyi nyokwe omwana wanga hizo gamba kala rasulu sallallahu alayhi wa sallam oli wamanyi nyokwe omwana wanga asobola gamba istau muterere zengendo basaza muterere ngomwana wasobola kusala oli wamanyi nyokwe omwana wo nga asobola kubera wajati madina naga anti mama wange rabbi ghafirli wal walidayya warhamhuma kama rabbani saghira oli wamanyi nyokwe ngomwana wasobola kwatula ebigambo ngebyo ngorabye gwe omwana wo nga akyasobola kubera wo nga yogere nnimi ezitategerekeka ntaddeyo ngwamba de nkasuse mbwase ngomwana bye bigambo byakozesa ngorabye gwe omwana w'okubanga jaman abera abagenyi we bajja okusala abasuna lugalo luno lugira tahiyatu nonyenya bwe ruti atahiya ngomwana jaman naluluma tamanyi na kibakola gezaako nyo oteketeeko omwana ate omutegekere omwana anaakusabira إذا مات ابن آدم ومعنى آدم بوافا إن قطع عمله من مججو نجيكواو إلا من ثلاث وكجاك من مؤساتو بوغيدا الله ناكو جرولا نوغيدا من مججو نجيساناو وسيقى زيبين تو بيساتو ابي كوبيسا بيسا مكبولي جوري صدقة الجارية صدقة كروكوتا osigaza mizikiti jino jetuwa gambo kuzimba abaye nakaruka gosigaza abaye mbogo gosigaza abaye kaba sanda gosigaza abaye nyamitanga gosigaza buchimu gosigaza buwaba kujurde kumbogo ngo inako mutuwaro go gosigaza nakaruka ngo inakebili jo josigaza kaba sanda namwe abagendo kube kungolu na kuruwencha insha Allah ebi bimuwayo bimusigaza emirimu jigwao illa min thalath okujjako bisatu ekimu kubyo sadaqatul jariya sadaka ekurukuta owere do mwana buli rasoma Qur'an mukabuli ngofuna okutte kuba mulekwa mukwate kuba mulekwa mukwate kuba mulekwa ogayenti seka mulekwa yo muwe ate temukiriza olusi temukiriza na bukiriza bamamanyi bali bamanyi yo maso ga Allah nabanyumize omusajja omugaga Nigeria oli yajja n'agaba n'akola sadaka ya bugaali bw'abalema ne bamuleeta mu kubeera nga bagenda kubulonki nga na bugaba obugaali obwo nga bagenda buwa baana abalema naye bwe bamuyitanga omugenyi omukulu kwalina munne gwe yagamba bw'olabangawo ddiiru yajja n'oŋŋambanga ono namugamba nti owaayi nzezeni nawo ddiiru baagala bugaali bw'abalema obusukka mu mutwalo ate nkumanya oli mugagga mu Nigeria oli musajja mutya Allah mbadde nkwagaliza ddiiru eyo n'abugula
kati olunaku lw'okubugaba ne bamuyita ng'omugenyi omukulu n'ajja. Bwe yajja, yajja ayambadde topi ng'ayambadde era ng'abasajja bagagagaga, guest of honor. Naye bamala okugaba obugaali, waliwo omwana eyakaaba, yasigala omwo ng'akaaba. Omwana yakaaba, omwana n'akaaba, omwana mukaaba, ne babuuza ekimukaabya. N'agamba njagala musajja oyo. Omugagga n'agenda ewaali omwana n'amukwata omukono bw'ati, n'amukwata okugulu nga yeewalula. Omulema, omulema kyava abuuza omwana kiki, oba ono akagaali tekamukolere, tumwongere akalala. N'amugamba, mukama wange, kagaali kagaali kankoledde era nkayina, naye njavudde nga ndabwe nakozesa eggaali njakkeerewa. N'amugamba, mukama wange, ekindeese njagala ojjeko topi eyo, nkwetegereze mumaaso, tuuke mumaaso ga Allah nga nsobola okugamba Allah, Allah, omusajja oyo yateeka essanyu mu kifuba kyange. Ani mumwe yatadde essanyu mu kifuba ky'omuntu omwetaafu? Omuddu nga abale talina kyasuubira, nga abale talina kyasuubira, wallahi n'okola ekyafaayo noga bisimillah, noteekawo embeera, teekawo embeera, Allah ajja kusiima. Tuyite ku namba eno wammanga, 0 star 185 star 9 star 43 42 98 9 star 185 star 9 star 43 42 98 9 hash star 185 star 9 star 43 42 98 9 hash. Kijja kuba neno nkulaba nga kyekola kyokka byawunillahi subhanahu wa ta'ala. Niga star 185 star 4 star 9 hash. Eya Airtel niga star 165 star 3 star 315865 hash. Star 165 star 3 star 315865 hash. Osindike. Ngambi star 165 star 3 star 315865 hash. Osindike. Bono osindika, egena kusaba okuteekamu business number, omwendo gwe sente. Teekamu omwendo gwe sente osindike. Bono osindika, ejja kusaba okuteekamu reference. Teekamu reference osindike. Bano wammanga be bantu bambi abakaweereza. Airtel Abdulmajid nayo sojinteraka awo, nayo berenga bajiraba inshallah. Business number ya Airtel Abdulmajid jinteleko ko inshallah utara. Airtel star 165 star MTN star 165 star 3 star 315865 hash. Then Airtel nayo ogenda jiraba ku screen inshallah utara. Abdulmajid jinteleko ko Airtel star 185 star star 185 star 9 star 43 42 98 9 hash. Star 185 star 9 star 43 42 98 9 hash. Osindike. Kijja kuba kyekola bulungi. Simaira sekandi awereza. Simaira olabiseeko omwana w'enjovu. Simaira sekandi, Hassan tusuubira, Shakira na Igaga, Munyu Zaituna, Mansunu Kaliyesubula, Idi Namudongo, Cheyago Farida, Nankungu Rahma, Asmini Setimba, Twaha Segawa, Umaru Wanyonyi, Leira Nakayua, Nabawanuka, Hasifa, Alija Zarwango, Asina, Mukonyezi, Dimba Amina, Nabalala, Bachaja, Byawunillahi Subhanahu wa Ta'ala. So, muweyo baganda banga bitibwa, Allah ajja kubeeranga abawamu bulungi n'okubeeranga abasiima. Ky'osobodde okuwaayo ky'oba owaayo. Ajja Ayubu kyazze 200 njirengedde. Njagala mwe namba labe nga muwaayo mu kkubo ly'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wammwe ajja kubeeranga abasiima era ajja kubeeranga abawamu obulungi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ajja Tamina onsomooza naye wedde. Allah tusiime. Ngambye niga star 185 star 9 star 43 42 98 9 hash. Star 185 star 9 star 43 42 98 9 hash.
then eja kusaba business number, eja kusaba amount, teka mu amount sindika, eja kusaba kuteka mu reference, reference teka mu osindike, tija kubanga chekola choka wano. Ntege Muhammad Zakaria, nawe nkurenge de, tuinao Leila Mariam, nawe nkurenge de, banaye mwebale kuwayo, Allah abirenga, abasima, era abirenga, abagulirao, biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. So, toga na kuwayo, chino chowayo chigena kwa kauntiyo, chowayo uwera Allah baja, Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gama anti, omwana adamu yenna, inna abdan, omwana adamu wabamu nakuze, idha akana fi akhiri yaumi min ayami dunia, wabamu nakuze zisembayo, nganati rufambura mbwensi, Allah amura gebi intu binu wa manga, amura gebi intu bisatu, amura ge marie, na amura ge ngandaze, na amura gane imiri muji, emiru jine mibi, katina wewe mukisa, asi wole vyo na monotero genda era mje mwagende za bantu abanatero kufa bamanyo kuteka we mbozi gabalinga abalaga anti bagenda abamu ku bantu abalaga mwaulira Sheikh Muzato yunga tanafa ili mje yasomanga ngalinga asibula bantu banaye we nabangenze mwara bono mulenzi Allah amsasire ya rabbi jaja ichuri bigambo bibi byasemba yunga alinga bwanayi bujja kucha kumacha bwe bati ngangenze ngamunteka kettaka okunde kayo bomu bwenti ngura balinga ategedde kati omuntu baba munakuze sembayo Allah amurage ebintu bino wamanga amurage maliye namurage abantu be namurage emirimu je nawe bwo mukisa asibule ebintu ebyo na nagamba abana be bana ba nagamba abana be bana bange zanno ngenda era sawa yonna jagala bategeza anti ngenda famari enda kumtanda kije mumpa muri bantu bange badde nkolangalo ya jemuri sagala abakwatako zenga mfirawo school fees nonya wamwe famari enda kumtanda kije mumpa abana bagamba tata fetuli nawe paka bwe tunakuzika tugabane mali femari tuja jigavana, tukakasenti ya wedeyo. Katu umure mtu kumautu bimareyo. Yonei, inshallah. Salamu aliku. Sasura uwagula ne MTN Momo. Uru tukudize sente. Ole weki. Wanono tuli Bukoto era leo wetugendo gaba pichi pichi ya fe leo mwanguzi wa fe wanowetuze. I'm so excited and I'm sure even all the people, all the staff at Kwaliwath are all excited. We thank you very very much. Miaka 25 nga mtene wereza na inga buli week tugaba pichi pichi tano. Very very excited. I'm excited about MTN giving back to its customers. I'm really grateful. Thank you so much, MTN. The fact that we have won really shows that people like Mama. The services are really nice. MTN, your services are okay. The network is good. We are satisfied. Chikola sense, ne? Mama! Kuzesa Momo app. Wanyika, star, Momo kagetano star, satu hush. Friends, you may not believe this, but Uganda is actually running out of trees. So we have a campaign. We've partnered with several leading corporates to plant more trees. Our ambition is to plant 40 million trees in the next 5 years. We've done quite a lot of that. Stanbic alone in the last year planted 70,000 trees. And when we do plant these trees, we're not just planting, we are growing the trees. And we're very deliberate about how we're doing this. At Uganda Breweries, we have a vision called Society 2030. Our dream is that every Ugandan would plant a tree and maintain it by the year 2030. Stanbic coming on board as cutting across, and through Stanbic we've had a number of other players actually coming through because of our engagement with Stanbic. They've committed budgets to do actual planting, because the roots campaign is designed in a way that the partners are at liberty to decide which way they do their participation.
We believe in Uganda. How long are you going to be a slave to that man? I'm not his slave, father. He's my husband. I'd want to give them more ammunition to pick. Wait until they find out about the mortgage. You can't compare being a radio DJ to owning a pharmaceutical legacy. We save lives. Ever since you started working for those rich people, you now think that you're better than all of us. Your boy has not disappointed, eh? Because I associate only with the best. Wait! I'm coming, chief! Bangafi Agroforestry Limited echa kwa jane dimwe lio kukwasiza kwa na Uganda abali kuno nabali yewerwe guanga mkwete lekelo buka gowe nsivo ngatuba gulire taka netulisimba kemiti era netujirabilira tukusimbile miti jaka litunsa avamu embao kumilioni kumina pirizoka emiti jama sanyalaze kubuka dekumi mwemi tuwalana obaka litunso mutuna akoze siwa mkuzimba kumilioni kumine muzoka kusimbiezo era kwekulio kugule taka okusimbe miti no kujirabilira nga gwecha apa chikuli mungalo tuukirira kati Bangafi Agroforestry Limited ewachiso kukubelida kuchitebe cha district ujizimbo kwa hali Centenary Bank omwaliro gwa wansi obakuba kusimu za fe noti musavu munana bili chinana mwenda kumina mukaga nsavu oba noti musavu munana musavu anamu musavu kumina tano anamu mukaga oba noti musavu tano mukaga mkaga munya nsavu munya anamu bili Bangafi Agroforestry Limited, the Pearl of Africa. Eno, yes, Salam TV. Allah, Rabbi al-Alamin. Salatu wa salam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tumwebaze Allah wa fumurunji. Tumusabi Allah. Asebe ngilo kusasane mirembe kunabi wa fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nucha gena maso noku jukanya mateka gowesti wa Allah tabaraka wa ta'ala. Jagala kuwa wazaba antumwe na abawayo mkuri westi wa Allah. Nenga muwayo kuruwa Allah inanga mwagala kusimisa Allah. Allah basime. Allah bamarire. Allah batase. Bile bintu vya kuwa vya kwele kereza. Temuba bugaga nto li mugaga. Aa. Banja haba ino basinga. Tetula banga kuchikumicha hawe. Anasika maneje basari na bawayo. Kati ogomotima Allah agaba mugabe. Dero mfunya kasimuka muganda ange umaru wanyonyi. Gechimuru miomotwe. Ayagala kuwa zaka. Erate venke daji wade. Wala bantu ulaba, gawa wata na waza kata tebe nkira. Ajati Madina, Mayanja. Ngumulaba wongu wata tebe nkira, nga zakata na jija mumari. Echo nno wallahi uchilaba angechi, nechine ne masu gumutunzi. Uchilaba angechi tono, ne masu ga Allah, chinene. Wallahi chinene. Mwere kere zenga kurure mkure nga kurure, Allah jabba wanguza. Biithini la itara. Wewe yo. Wakati mubizibu vya tulina, fennatu vilina, obweta fennatu vilina, na hebi akwele kereza, gama anti bismillah, Allah guno mutwaro mkuwa de, Allah gori manyachori mpa, Allah gori nsi, ate, nubako, yuwajita atawassul, atakarrub, okusemberera Allah, goinacho kurembeza, Allah, pade yu mutwaro gwange guno mkama wange. Allah ngabo empadde yo mutwalo gwange guno nange nkusaba osunule byange nga werekereza kulwa Allah tabaraka wa taala nga nawe nti Allah kino nkikoze kiri baini wa bainak sirran inda Allah abaye zina abantu abatwatandika nabo zi program zine za charity bafu basaka kaduyu baine namba mu charity bafu baine namba mu charity sister wange ajari sumaiya mureba kama muntagi ingire
Sumaya Kaduyu, Johannesburg, South Africa. Tata wa mwari msajja mulungi. Chola wa bulungi obo, bugenze na mwene bubasa mukira. Tu wabade mu sura ya 10, na genzo laba mgana angi, Mohsin Kaduyu, ayimusa gamba, nangi mbawade milioni, obusira mbutambule. Nenga akole echo musiram, akole echo seka, na yecho, tata wawe, ya chibachi jaku yebachi yonka, ujakuwe kangane seka Kaduyu, ainabu ya chijako, wallahi bie muko rakati. Injini ya lejida, mama abana bamwebaja biko pa. Era, mkorenga nyo sadaka za mwezimu, nana abana bamwebazi manyako, bategere ntata wafe ya kuranga buhati. Athari yoyo, eja goberera, omukuru logo kucha goberera, omwana gai mama wange ya sari langa wano. Mama wange, mumari ya wanga muzaka. Mama wange ya kuranga buhati. Asina, mama wange yaringa muweleza wa Allah, Sauda. Mama wange yaringa musaddasi, Sulaimani. Yaringa musaddasi. Yaringa mukozi wa milimu ja Allah. Mulwane nyo, nasa. Bachitamwe, ba mama wa mwene wali baba fudeo. Emini muja bakora. Wallahi mujitamu lideko. Mama wange yagenda ange maka. Guruwashi togenda. Nga mama wange yagenda kufa. Nga genze maka emirundi esatu. Uso uzobulina. Mama wange yalinga mukwano gwaba walimu nawe bera mikwano ja otegere nti ebyasa nyusanga mama wange kitange bawalimu kubala banga mmaka muno na hechi binyo mama o kitao okubanga yasembezanga bamaseeka nga mikwano je ate wa mazo kufa mwegeti ne muggala chibi. In fact ebyasa nyusanga mama o tata wonga mulamu no bikoranga amazo kufa mu busiramu era bisigala bimusa nyusamu kabuli jali. Kati, muge tugezeko nyo kusanyusa abantu baffe. Bachitafe, ebi haba sanyusa nganga biya halali. Nga baramu, nebu haba anga wafude, tuliwa korelenga. Mutekenga uembeira, Allah jakubeira anga, abasima. Omukululogu, mugenenga mugu goberira, Allah jabeira anga, abu wa mwurunji. Baganda bange, tuwelekeleze kuruwa Allah. Allah wali. Tuwelekeleze kuruwa Allah. Tukore mirimu kuruwa Allah. Tuweyo kuruwa Allah. Allah mugagga. Aja kubeiranga. Atusima. Tuweyo kunamba ya fe. Yavuli jo. Tuweyo kunamba ya fe. Yavuli jo. Jifteka kaka sente. Insha Allah utara. Mirimu ja Allah jino jitambule. Ii. Laba ali rubiayi. Arese nusu bitano. Awa Allah. Rubiayi arese nusu ebyo. Awa Allah we. We bare. Wakati mkuwelekelezo kukuwelekeleza. Namutegu ya rehma, Zainabu Namuswa, Mahdi Chiyimba, Abdallah Mzari, Ali Rubiayi, Marina Ankara Kalyanda, Najoko Umayya, Saidi Kamara, Musa Sagara, Leia Mariam, Ntege Muhammadi, Zakaria, Nahabala Labali Mukuja, Bani tuwelekeleze, Aisha Nakaima, Wa Yocho Sobode, Enamba Zezo Zore Ngera, Gwayagaro Ita Ku MTN, Erista, MTN, Erista, ya Rabbi. MTN, njagala jira bao, nange ya nemo kuata mtuwe biwambu, wambu, binambu. Abdul Majid Binti ilikawa kuscreen, yenaya agaro kuwa yungo ita kwa MTN, ita kunamba zino wa manga. Ita kunamba zino wa manga, uweyo, ila itala. Allah jakubira anga, atusimano tuwamu burunji. Bithi nila. Njiga star, emu mkaga tano star, satu star, asatu mwemu, atano munana, kaga mutano hash, star, emu kaga tano star, satu star, asatu mwemu, atano munana, kaga mutano hash. Yore gira kusikuri na bomaru kusindika, eja kusabu kuteka mumu endu kwe senti. Oyagala kuwa yu mmeka. Oyagala kuwa yu mmeka. Uwa yu osindike. Bono mara, okuwayo. Bono maro okuwayo. Egina kusabu kufa. Okuteka mpini. Teka mpini. Osindike. Sekaru mara ngambye. Neya wana ve. Basu mena masu mena gabu siram. Masha Allah. Sekaru mara. Katikuwa wana ve batasu mena masu mena gabu siram. Mikuano java singa bawalimu ataba amanyi. Uyagalawa na wabasu mena wa.
lumara abana abo twagala mba maseeka abaddala nno ate nga bakuba ekikalu nekiwooma ngaekikalu kyo bwe kiwooma lumala asiba ekikalu oba kikubisa mulawo bwe ekikalu lumala ati nazimba mpale nasooka agisikaati allah lumala saba allah akuweeyo abaana abaweereza mubusiraamu nga weweereza obusiraamu nawe allah akuweeyo abaweereza obusiraamu abantu basanyuka nga baweereza bintu bya duniya nesebo guli musajja muweereza wa busiraamu allah yongere okusiima wazimba masijidi najimu nga gyosiiba n'owaayo obudde bwo n'owaayo sente n'owaayo buli kimu masijidi eyo gwe era insha allah njagala bakakasa nti masijidi eyo kagwake keetonnye nga allah akyatuwadde obulamu tugenda giyingira mu January insha allah aba gurupu yange ya najimu masijidi gye mwazimba nga muyita mu gurupu ne mugimaliriza kagwake keetonnye era insha allah we naaba nkomyewo emakka wiiki eri ejja njagala masijidi eyo tugikwateko tugizimbe egwe insha allah subhanahu wa ta'ala allah enamba yo jogenda okulaba ku screen yo enamba yo jogenda okulaba ku screen yo manya gabantu ndabo wano gachajja mu bungi nnyo allah abasime allah aberenga amumalira obwetaavu bwammwe tuyite ku namba yaffe ku screen yeyo Airtel nyigasta nziramu nange wemba kuno mba nina okuwaayo nyiga sta emu 85 sta 9 sta 43 42 989 hash sta emu 85 sta 9 sta 43 42 989 hash nziramu sta emu 85 sta 4 sta 9 hash no star emu 85 star 9 star anamu 3 anamu 2 chenda 8 9 hash then muende kwa sente then reference then pin usindike allah ayagala nnyo tuelekereze kubanga atugambye lan tanarul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun tosobola kufuna kyoyagala tosobola funa sanyu okutusanga welekereza kwa bi allah byakuwadde Allah byatuwadde bituyina okwerekerezaako oweeyo ate ng'oyina emirembe e Palestine gye bali baagala kusaddaaka tebalina mukisa olwaleero mbagambye ababadde mu kutuba entinda we tusaalidde ne mbagamba teeka an example njagala osika ekifaananyi gw'aba akinsiigira abalema abali Palestine badduka batya oddemu onsiigira ekifaananyi bamuzibe abali Palestine bamuzibe abali Palestine badduka batya onsigire ekifaananyi abaana abato abali Palestine badduka batya ko saako n'abakadde goroza badduka batya abalema abali mu nsi erimu dduka dduka injinaleira sigire ekifaananyi badduka batya afandi Yasini gw'omanyi tiyagaasi tiyagaasi oyo ali mu kudduka bomu ezifubutuka ezikuba gwe mulema atalina maguru talina mikono gw'oloza dduka atya e Palestine kwata ekifaananyi okinsiigire muzibe n'ekiggala atawulira kiri mabega nti bagenda kukuba sasi gw'oloza adduka atya musiraamu gwe weebaze Allah bazza musango kyabo werekereze kuwa allah nga webaza allah era nsaba buli asaddaaka oweeyo sadaka nga sadaka eyo ogiwaayo ogamba nti allah sadaka yange eno nsaba otaase baganda bange abali mu ggwanga lye Palestine allah abasaasire allah gwakusaasidde wooli wano osobola okwambala n'onyuma muswahili n'akwaniriza mama bilali nakwaniriza kulikayo muhsin ari kati yakyusa nerinnya alhaji kwe ari kuisa haji nga wagenda gumu n'emirundi mingi alhaji kulikayo alhaji duli yalinga okucunya kati atya namu
naga ndi umusajja aji muramba ne abachara abachunya abami mukora bubi umusajja wallahi umuraba kucharonga umuraba wanoga yekarakasa ne kamera nenga aka agena mu mbadi kumunyigamba di ovawa wallahi mva ku kamera gora bari simu wano kutaya ko bigundi kumatu meroza ni sajja nenge wakaba nyigariri sajja lyange nuga yara chichino so Allah tumwebaze tebacha ina sanyuli abachara bawe e Palestine abam tebacha ina sanyu yabana bawe tyatwaleko mwana yekusomera asome tebacha ina mukisa kusoma taina mukisa kugenda tulako mu hotel e Palestine tebaina mukisa kugenda ko mu hotel Palestine tyatuleko mu hotel atumie chukulya alie taina mukisa buli sawa uyo papa masasi mubanga negasi ukurula abana batoba kadde bafa allahumma ansuruhum allah batas nuliranga ba bogera bafude ngabogera sente tibafude mitwaru bafude mitwaru ina bafude nkumi bafude Allah bafude lukumubiri na ulide baga bafude rusanvu omwana omuyagambye enze munkuba amasasi mfe ngene ndi omugati ngachategeza wano talaba chakulya wachili bamute akoye bamukube agende ali omugati wallahi sasi omuntu afude sasafa bubi mwete muna babantu bibaleka kumaulide wana bafa amasasi bafa Allah nalaba musajjono yisima ngaba mukubye Allah ngama itiedieti musajigo kulukuta kuti ne kagundi kakaradike nomugunu moyalinga gudati atonya musayi Allah tasemfembi nalaba jeno yani kawesi umusirikali bino bina undoze mubira abantu maulide nange mbira ba kusocho media nalabaka wesi ku social media esasi libamu kuba wallahi ngatoinza kukiriza nti yafande musayiguti temwara bajeno chigumeja chigundu enfaji yafamu musayiguti bantu bafe bafa bubi Allah tuwe mfe nunji ya rabbi saba Allah tuwe mfe nunji saba Allah tuwe enfa enunji biidhinillahi subhanahu wa ta'ala so njagala kulaba bani aba abalabiseko olwalero abalala bane mwebale munsanyusiza mwagadde abantu be Palestine semu yaba Boniface Asumani Kalabuki Sesanga Abudu Niwagaba Jamal Yunus Binji Kusima Rashida Namwanga Hajara Namwanje Adija Zaruango Mukasa Abdu Nasiri Shakira Naigaga Daphine Nansima Akanyomero kano akasembayo akadirira akasembayo mudachika ezivurayo entono njagala akanyomero mudachika ngenda bawanya buli muntu aina mama oba kitaunga yafa musaddakire naino omulamu ngajali naye musaddakire ngatwagala Allah asasire ngabolidde ekyeggulo ngabogenda okulya ekyeggulo ne mama omukabuli aliyeko ku kyeggulo kyensaba buli ali wanandaba ngoyina omuntu ngomwagala ali mukabuli ngosobola okwerekereza lilla kwata saddaka jiteke kusimu yo mama omukabuli yayagale era njagala ndabe bani abagala bakadde baabwe sajja bifaruku awaddeyo kulaba bakadde be saba Allah abasiima bawe jananga tababaze omulala saba Allah yongere basumulala bawe abawe kyosobodde lilla kyoba owaayo Allah wajja kusima Allah wajja kumalira werekereze lilla okikole ku lwa Allah Allah wajja kuwa mu bulungi bismillah nigesimu
nige simu nige star 185 star 9 star 43 42 989 hash ageti Madina ageti Madina akagala wayo kulwa haji sajja akulwa haji aji mayanja Allah msasiri ya rabbi amuwejana ya telo hiyo niga star emu munana tano ha evako mangu star emu munana tano star muenda star mani kamera yenu munsonyi okwa ateno jenda wenu tune uchi screen yene bali chinene ka screen yene nene eno wali uko kambala get tv yenu yakula wano Dr. Kalisa weyaturanga wano mura bawa ne manju wano sikone walala we wano wano Dr. Kalisa wano wati weyatura ofisi na kati echali wo era Ajabu Karimu yali atura wano na achusa nadda wano ere medali je mwejiri ebitabo bye byeddini mwebiri ebyoluzungu mwebiri wano Allah wa amani paso manga ili munga atulaba na weleza sila wanga yuseka sadaka ngali ku TV ngam ninawa seka bemanyi wano mu Uganda abagabi Allahu akbar muri mu Sheikh wa mita Sheikh Abida Kakoza mugana wa Sheikh Mahdi Kakoza mufti muri mu Sheikh gwaita Dr. Semudu Allahu akbar one sadaka ja sadaka aretira abantu okukakasa abogerera baseka nte basadaka Dr. Semudu sadaka seko mulala yali asadaka ni Dr. Kalisa wano tuino bulabo betwa wanguranga obo bulabo bulabo musemaisi seka sinzo teka mwamanyi ngobula ampazi doro msajuyo kati bwe yafa nali manyi byonna bireke daji Kalisa neno zaji Kalisa manyi bwana abikola ne yajja fa ajikalisa omanyi ndoza onokole bya doctor kuteka teka we bilabo bilabo labo transformer inform to transform eh sibe we inform to transform transformer omanyi nzo wono wa majidu echa echo kuba base transformer anti oja kufa sebo jali mulama Allah kongera buwangazi bana afili dono kufiwa sibabikide Alhajabdu Karim Kalisa abadde ino mwana ngabera uwe no mwana oyo msu Allah yamugerede jo msuje na gumuruma ate yali akuza mukuze bwati omwana akuchalo wana kati akusuje gwakalumye gulo kati bamukubide simu lero twetu naje tuina okuba nayo nakuluencha na yankubide simu nanga seka waluwo omwana byonanze byonna kuzika byonanze omwana afudde msuje gwamuyise mwanga namutwala so bagenda zika Masaka onakuluencha inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma so afiridwa saba baganda bange na mpunzi kaunzi ke bigambo buli agenda okuwayo ngo wayo kulaba kaddebo bwaba mulamu Allah muwangaze bwaba yafa Allah amwejjana mukabuli jali star emunana 5 star muenda star anamu 3 anamu 2 chenda munana muenda hash star emunana 5 star muenda star anamu 3 anamu 2 chenda munana muenda hash eja kusaba kuteka mu amount teka mu mwendo gwe sende sendika eja kusaba kuteka mu reference teka mu sindike star 185 star 9 star anamu 3 anamu 2 chenda munana muenda hash osindike tija kubanga chekora choka this way for parents also mchanawo has sent bambi ha bambi mgana nge Ismail ono sekandi mulamazi wange gwena twala mu February gwena tute mu August ata ambassador wa Multazam awaddeyo ne mchana nawayo ge mwalimu wange wanko isemi kolo wantu ala muchubuka cha nabbi nontu ala ku haramu nontu ala Makka nontu ala munywanto nontu ala murawdha nange lwaki byoba musibiwagira kakati Ismail sekandi awereza ate naragira n'omukyana nti sebo ajati binti nayo wayo ajati binti nina agamba sija dutumira mwana and she has also sent when wa ruzungu nyo she has also sent thank you for sending Allah kongera amani ne baraka Allahumma amin Rashida Kabengwa Yasini Nsuruga Faride na Chitende
Allah Allah ina amanyi na desmaindi nyamara kubulago bunuma. Kubulago bunuma ne alhamdulillah tebunuma anti nabadde nyimba tebunuma anti nabadde mpemura tebunuma anti nabadde bunuma lwakuba anti ejoro nanasibye mudawa nerero nalonna dawa nenchalo nadawa ne sande dawa ne mande nsibula abalamazi atenyi tugende makakuru okusatu insha Allah taala era njagala kwebaza abantu mwenna aba abesiga mu lutaza mnamutambula nafe bowesiga mu lutaza mujja mu lutaza mwezi wange bowagira mu lutaza mwobo wagidenze obo wagide ne salam kubanga mu lutaza ne bobango nonyango ze wano ku salam ero mfuna bojeno kama nonya seka yenago sangawo akutuza akutusa ku mu lutaza yenago sangawo akutusa ku mu lutaza bebaza okutwesiga tambule na mwe abalama situja basibula olunaku olwemande yenna aina kasimu kange botu kanganga gotege denti ngenze maka peleza ka message password ngamba chigamba chimu seka nzo musaddasi wa salamu charity nze ya saddako nakulwa semba kubale olu ngendo semba yokubako simanyu wike jawe nabafunya mwaka denja kujamba sibule na ye bwe nabasikomyeo kale inshallah ngala bategeza tukuloksa tugena makka na ye ngena barekere namba yange bwe ntuke makka inshallah nsaba munonye tugere tubere muntu omu munzi jukize nseka tonera bila oro muslima mutasani nsubuga esimu ya jijja kuno ne yankubira ya na yasaddaka kuno ku charity ne mugamba anti bwe nabasaddase bwe ntuke makka jabbabe jabba jukira bwe ntuke makka asani nsubuga na ne musabire duwaze ne wallahi yangu bidena ngamba seko dayodi na ngamba wallahi songa zange zunazata Allah yanyanukura kati nange njagala kudayo asani nsubuga nsaba Allah na wakutwale asani nsubuga nsaba Allah na wakutwale e Makka akutwale yo na olabe ku nyumba yochi wa Allah buli awadde yo na kulwaliro nsaba Allah kolere nteka teka akutwale ku nyumba yi Allahumma amin Allah na mwabatwale mukwate ku nyumba yi munyo kuzamzam mwe bale kutwesiga na mutaza bwesiga mutaza mwe wesizenze wesese kamugirwa wesese kamuza mugana ngese ka Bukhari abali mubange bonna tubera nabo mutaza muje tamule fena tujja kuba ne send off eja kuba ya mande ngatusibula bala maziwa fe abagenda kutambula onakolo kusatu atenze ngeno bekulembera ne Sheikh Muhammad mugirwa Allah wana bakiriza jagala kwebaza abantu mwabasembye yo mwenna saballah anzijukize wallahi mbateke ku mudua Allah anzijukize Abdallah Masembe Shamim Munantongo Zubeda Nabakoza Prosi Nakasujja Hajara Namwanje Hafuswa Mungu akirize bane mwebale nyo mwebale ddala mwebale kutwesiga njagala kola abantu mwenna abekungu kisasi kulambiro mwenna muje tubereye kisecha ekungu unakulwencha mu fundraising yo muziki tugwafe masjidi erinya sirijukira Abdul Salam oyo ajja kuba tujja kuba naye ne abantu bekungu mu munonyo muziki togenda kubako fundraising wa mukadde wafe wa UCC ziti UCC yunurabi kiwe bityo au council tujja kuba inshallah sawa mukaga namwe mubeko ku Salam TV sawa mukaga tujja kuba live ngatuli mukusomesa uko ne fundraising eyo asente muziteke ko tusindike Salam TV tuwayo kola milimu ja Allah nafaje tulimubanja kuna kule nkomerero barakallahu fikum saba mukirize abagalo tambulako ebajita Masjid Nur mugana ange msajja wangono imamu agala nyo Masjid Nur kungu Masjid Nur kungu muje eranja gala nawe kenyini opostinge the Masjid Nur kungu I will be there funa mune mpira koze dawa I will be there njakubayo tujakubao insha Allah ne timu yona insha Allah utara jamiru dabu wewe bale nyo bale dala imamu nkusabire dua dua je nkusabire na kisabira nga muusini nawe Allah kutwaleke Makka ne Madina Allahumma amin ne baganda bange mona butukola wano saba Allah batwaleke Makka sibu munta ibula bagalaliwo ani umaru yewa alwali buli sawa na balala baganda bange mona ajati Aisha Shatra
Allah kutwale maka Mariamu, Allah batwale maka kuwa kaba muji agara Burahman kilama rahmin ayagaro kutambula kwa ni mutaza mu December ebifunga tebina guayu no nyako kuz namba yange ya WhatsApp oba eyomu ngalo jojo kuno nyako eri 0759 96 30 33 0759 96 30 33 ya WhatsApp ya kubako 0305 era 0503 0705 0506 33 uje tambole fena munyumirwe ku kibuga eche bay osome ku duanga tukuli avunura osome ku dua Allah jayanu kulirawo obangali ko bifoma wangali aba nabbi basahaba na barongofu twesige ngamu lutazamu tukutambuze wasallallahu ala muhammad wa sallam Allah teko muksa eribuli asadase neribuli abadde ayagala naye nga talina salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eno, yes, Salam TV. Wakachiko kebe taka mkampala, kuhotia musendise kwa alimande Ruzira, ukutu usomwezo guja. Aba kuida